Bobi Wine yeetooloddwa abakuumi wabadde atuuka mu kuziika jjajja we. Ate nga King Saha ne Eddie Kenzo beeguddeko ne basharinga stage enduulu ne kwasha wali ate ku Nabugabo Beach. Ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa ne omukulu wali munnange Bobi Wine munnange wabadde atuuka wali ate mu kuziika munnange jjajja we wali mu Buteega Kawuko Bukomansimbi district ate wali munnange kibadde kitambulira ddala bulungi bambi naye nga amawulire bambi nga si malungi nakamu esayidi eno ey'omukulu Bobi Wine kakati alabiddwako wali munnange abadde yeetooloddwa ate abakuumi muganda wange gwe alaba Jamina TV wali nga ali mu kutuuka bwe kiti. Awerekeddwako Sekuritale General mulabye omubaka w'ekitundu kino Ssaalongo Kayemba Solo omwogezi w'ekibiina Pulezidenti yatuuse. Naye nga bwekityo munnange wali abadde atuuse era nga bolaba awo munnange mukyala we ye abadde yatuuse dda munnange ate wali n'agamba bannange nteekeddwa otuula ate ne mukazi wange awo n'amukwata ku mukono era nga bolaba ate wali amutwale wali batuule bambi naye nga bwekityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo ate Bobi Wine tongera bambi okumusaasirako ate esayidi eyo tebyatambudde bulungi munnange ate wali kakati esayidi eyo nga munnange nga nvuddeyo munnange kankutegeezeko waliwo munnange obutambi obw'enjawulo tulabyeko wali King Saha kw'ossa ate ne Eddie Kenzo munnange nga basharinga stage era twasoose okulabako wali munnange akatambi akatwedize ennyo wali babaddeko wali ku Nabugabo Beach munnange enduulu yakwakiriza wali. Kyewunyiikiriza nnyo muganda wange gwe ate wali media nti ate kana akatambi katwedinze nnyo wali kosa n'ebyo bifaananyi byolabaawo munnange nga basharinga stage munnange ate nga babuukirako wali wonna abantu babadde bayitirivu munnange ate wali ku Nabugabo Beach ate kyabadde kirala nnyo bwe kityo munnange ate bwe kyatambudde esayidi eyo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo nezi update endala making sure nti no osubscribinga wobeera nga tonaba video osobola ogimpeera like ate ne kusharinga ate gobeera muzigo omwerere ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo bwe kiti.